Aba minisitule y'ettaka okuva e Mukono okuyita olukiiko luno babadde n'ekigendererwa okusomesa abantu ku butya bwe bayinza okumalawo ensonga z'ettaka era bano basinzidde ku ntalo n'enkaayana z'ettaka ezitaggwa mu bantu b'e Mukono. Abamu ku bannannyini ttaka balumiriza ofiisi z'ettaka e Mukono okukyusa ebyapa naye nga tebamanyi nti bali mu kubiwa bagagga. Abagagga bagenda ne bajja ne bakola olukweso kweso ne bafuna ebyapa ku public land ate manya zibeera nnene olusi zibeera square mile namba eka 4, 5, 6 ne bafunako ebyapa nga bo bakabifuna mu myaka ng'ena ne bajja ne beeyita abatuuze ne bakugamba osasula obusuulu nga ne procedure eyitibwamu okusaba ettaka lya public land tebagigoberera. Kati ekyapa kino bwe kigenda okufuluma kyafulumanga ettaka balitadde nakisunga nakireeta wano ennaku z'omwezi nga 7 lwe nakifuna lwennyini omwezi ogw'omusanvu ne ku ssaawa ya leero ensonga eno ey'okukyusa erinnya ly'ekyalo ekyannemesezza n'okukyusa ekyapa kyange. Kkooti eyasooka yali ekka ng'eri 114 n'empayosen bagisubdividing ne bagisubdividinga mu 2019 naye bwe basubdividing ebyapa byabwe lya mulanda ofiisi tubinoonya babinoonya tebirabika kati simanyi kyakukola. Mubamu ku balajanidde ministry okubbibwa mwe muli n'obulabirizi bw'e Mukono obukiikiriddwa Reverend Godfrey Sono era ng'ono yakulira ettaka ly'obulabirizi obw'e Mukono. Ono ategeezezza nti ettaka ly'ekkanisa libbiddwa nnyo naye ng'abeeyita abakulira ofiisi z'ettaka batunula butunuzi. Era abantu bano bangi bali n'ebyapa byabwe tebamanyi nabwe biri n'ebyapa byabwe tebamanyi bikibigenda mu maaso musajja ati kubanga talina kyamanyi ye kyanaakola bajja kumugamba sayininga wano aligeera okujja eno nti ajja kunoonya kyapa kye bwekiri nga tekukyali kantu konna ettaka lyonna baalimalawo. So nga ministry senga mutuyamba ne mureterati nga abantu be tulina okumanya ne tumanya nti tulina gundi otherwise olwaleero mukama atwadde ekisantu wano tewali congested. Dennis Obo ng'ono ye mwogezi wa minisitule y'ebyettaka e Mukono asabye abantu bonna okugoberera amateeka nga bagoba ku byapa byabwe. Mu mateeka gaffe aga Uganda tetulina bakukola tteeka eryo eryababbulooka bakayisa enkola National Housing Policy naye tutandika butandisi okubaga ebbago eryababbulooka. Minisita wange ennaku bbiri yayogera n'agamba nti ebbago liri mu advanced stages awaliwo asobole okulitwala mu kabineeti era welinaabanga likoleddwa ligenda kubanga ligezaako okukontrolinga n'okumanejinga ensonga z'ababbulooka. Hajati Fatuma Ndisaba ng'ono ye mubaka wa pulezidenti e Mukono agamba nti enkaayana z'ettaka zisinze kuva ku bannannyini mataka okwesuulirayo gwa naggamba ne beesiga babbulooka b'amataka wamu n'abasaveya okubagobera ku byapa byabwe olwo ne beegoberamu ebyabwe omuli n'okwegabanya ettaka. Nina emisango mu ofiisi yange egiri ku baladisi yeye kayingira nga tewali bibuuzo abantu abalala abasigadde babonaabona okuyingira mu land office kyovola bwewaddiira bususa obungi waliwo abalowooza nti balina immunity mu kuyingira olukomera luno ng'era bo buli we bajjira bayingira kubanga badiiringa n'abantu bammwe naye abasigadde wabweru ekibaweesa baddiira emirimu okuyingira wano si kyangu. Kino nkyogera sirina gwe ntiiririra ne basikaali njagala banneetegereze bandabe kubanga nkimanyi olukomera olwo lwonna n'ekkubo eryo eryetoolodde land office lijjulamu baddiira naye nga balaga abantu nti okuleka nzenzekka nze nnyinza okuyingiriza ebiwandiika sikaali waawo si mwangu nnyo abakulu baawo tebalabika kimyansa agenze nabira titumanyi kali akazimbe akakadde ye kubanga kabanga open
abantu ne bayingira mukiraba naye nakana akapya tukayingire kamwe. This is a public office, this is a public office. Abasirikale babeerewo, omuntu ayogere ensonga lwakyajja, ekitabo kibeere ku mulyango, omuntu awandiike nti ngenda kulaba pass nsonga ki eri official. Kubanza okulaba omukozi wa gavumenti seetaaga kubuulira asikaali nti ngenda mulaba lwa nsonga gundi. Hajati Fatuma Ndisaba mu lukiiko luno mwasinzidde n'alagira abakulira ofiisi y'ebyettaka okugoba buli kayungirizi yenna ow'ebyettaka kubanga be bavuddeko vulugu. Tuggulewo omusirikale abeera alert, ekitabo kibeerewo buli muntu asobole okwogera ensonga emuleese. Tuggyewo badiira abakola obukozi wano omulimu kubanga waliwo abali awana ekyemisana n'ekyeggulo mu kudiiringa kugekyawo. N'olwekyo ekyo nsaba tukiggyewo tulongoose enkolagana n'omuntu owa bulijjo. Eggulire lino likusakiddwa Alex Misairi.